Yes, ku PROJOURN media ate kitalo nyo ekyomukulu JAJJA ICHULI oba muyite isma all access sawa zino ekituuse wali ekyanja mwatu mbeera ya bunkenke olw'ensonga nti isma all access oba muyite JAJJA ICHULI yakubiddwa amasasi oba akubiddwa amasasi agamutiddewo sawa zino teri amanyi kiki ekyaviiriddeko ICHULI okubwa amasasi na ye fena tumanyi nti ICHULI ono alina ensonga ez'enjawulo zaze akonako olw'ensonga nti na ye abadde musajja wa Museveni abadde aina ate ab'omunda bennyini batera okuba mu live ze zaakola ku makya era nga wenjogerera ate kigambibwa okuba nti mwe mwabadde abamu beyanyiziza twamulabye n'akatambi ke yasembyeyo okola ng'ayogerera minisita eyakubiddwa amasasi naye ekyanja ICHULI bwe yavuddeyo n'agamba nti baalyose ne bamukuba amasasi olw'ensonga nti bodyguard ono yabadde alina okubanga amusasula oba ng'amuwa omusimbi gwe gw'abadde tamuwa so bodyguard omukuba amasasi ICHULI ye yakisanyukidde era katambi ako kasaculate nze nnyo era bangi bavudde ne bamukondeminga naye ate mwatu essaawa zino wenjogerera nga ICHULI naye ate yakubiddwa bubi nnyo nnyo nga bw'okiwulira amasasi naye tulinze tulabe ekiddako okyali ku PROJOURN media.